Amyuka omukulembeze w'eggwanga Jessica Alupo asitudde enkya ya leero okwolekera eggwanga lya Democratic Republic of Congo okwetaba ku mukolo gw'okulayiza omukulembeze w'eggwanga eryo Felix Tshisekedi eyawangula okulonda okwaliwo omwezi oguwedde. Alupo yaakiikiridde omukulembeze w'eggwanga Museveni eyakyazizza olukungaana lwa NAM olukomekkerezeddwa olwaleero ssaako n'olwa G77 plus China olutandika enkya. Omukolo guno gusombudde abakulembeze b'amawanga amalala abasukka mu 15 kwogasse n'abakungu abenjawulo. Abamu ku bakulembeze be baabeetabye mu lukungaana lwa NAM olubadde luyindira emunyonyo ssaako n'ensisinkano y'abakulembeze b'amawanga gali mu IGAD okubadde William Ruto ow'e Kenya, Everest Ndayishimiye owa Burundi n'abalala. Tshisekedi atuukidde mu luseregende lw'emmotoka olubadde lukulembeddwa embalaasi n'eddigi era ng'ayaniriziddwa emizira gy'abannansi ababadde bakungaanye mu bungi mu kisaawe ekiyitibwa Mata Stadium ekisangibwa mu kibuga Kinshasha. Oluvannyuma ono akubye ebirayiro by'okutwala eggwanga lino mu maaso mu kisanja ky'ekyokubiri. Tshisekedi asuubizza okutumbula embeera z'abantu b'eggwanga lino abatubidde mu bwavu yadde ng'eggwanga lirimu eby'obugagga ntoko.